WhatsApp on https www.facebook.com/share www.facebook.com/share.v/LZD/lazada. Oyo gw'olaba mu kkooti agasimbaganye n'omulamuzi ayitibwa Kibedi Cox, munnakibiina kya NRM Lukwe. Ono yakuutira NRM akadingidi. Talina muntu gw'atya kuyisaamu ggaali kubanga n'abakulembeze tabatiirako ddala. Avoola His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu enkya n'eggulo ne weebuuza nti ani amusasula okukola omulimu ogwo. Talina gw'atya abakyala abayisaamu eggaali, tabawa kitiibwa, naye ate ne weerabira nti ne mami we naye mukyala. Kubanga omuntu yenna bw'abanga omanyi nti maama we yakuzaala mukyala, wakiri abakyala obawamu katiibwa n'otabavoola bwenkanidde awo. Naye abadde yeegumbulidde omuze okuvoola His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu, yeegumbulidde omuze mu kuvoola abakyala. Alina omukyala gwe yasembeyo okuyisaamu eggaali n'amuyisa bubi nnyo nga bamuyita Rebecca Agaba. Ono ye yaviiriddeko akabasa ak'okukwata omwami ono basobole okumusimba mu kkooti. W'owulirira bino nti munna NRM Lukulwe, naye ne mu kkooti wabuzeewo munna NRM n'omu amweyimirira. Bonna bamuvuddemu lwatu nga bagamba ffe tetumumanyi era n'emize gy'akola tetuginaako buyinza, akola bintu bye okuvoola abantu. Ate nno omulamuzi amusingisizza omusango ogw'okukozesa obubi kompyuta oba giyite computer misuse, ng'omusango guno gumusingisiddwa era ne bamugamba agende mu Luzira yeebakeyo ebbanga okutuuka ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokubiri lwalikomezebwawo mu kkooti balabe oba basobola okumweyimirira. Njagala nkutereyo akatambi ka munna NRM Lukulwe nga ajjirira mu t-shirt ya muhoozi, ng'oba oli awalowooza nti abalamuzi banaamuddiramu bwe banalaba nga ayambadde t-shirt ya muhoozi. Naye ebyo byonna ebimuyambye. Nga sinnakuwa akatambi kano nno nkujjukiza Haji Ssettulwa omusomi wa dduwa. Haji Ssettulwa omusomi w'edduwa akola ku nsonga ez'enjawulo. Abanoonya emirimu Haji Ssettulwa abayamba nnyo. Abali ku mirimu nga mwagala okwongezebwa ku musaala, naawe Haji Ssettulwa bw'omukubirako ajja kukuyamba bakongeze ku musaala. Abaagala okukuzibwa ku bifo bye muliko kubateeka ku leve endala, Haji Ssettulwa nammwe ajja bayamba nnyo mu nsonga zammwe. Omufuna otya Haji Ssettulwa? Mukubire ku ssimu ye eri nnamba 0703 31 39 25. Mukubireko omubuulire ensonga ze ajja kubakolerako nga ofuna ekyo kyennyini ky'oba weetaaga. Katugende mu katambi kano tulabe munna NRM ng'omulamuzi amusomera omusango gw'okuvoola abakyala. Using your Facebook account with username Kibedi Cox. Containing that the said video shall be viewed by the said Nachitolus. The plea of not guilty has been entered on count number 2. Count number 3 is insulting the modesty of a woman. Under section 128 of the Penal Code Act. N'omusango okusaba okuvunaanibwa gwakubandira wakyo ekitiibwa eky'omukyala ekikundala n'akawaayiro kikunyalira munaana engenga esatu eyagenda kusaba ekirwa kikumi rw'amateeka. The particulars are that you Kibedi Cox on the 18th of January 2024 at Kampala City in Kampala District intended to insult the modesty of a woman, namely Agaba Rebecca, recorded and posted a video link. Kibedi Cox ngena kuva mwezi 18 omwezi okusooka omwaka guno tulimu ekyekampala ekyagana mu disitulikiti Kampala n'ekikendeeze okukubanga ekitongole ekitibwa eky'omukyalo mukyalo Agaba Rebecca walibodinga akataani ate era wakaka ku mukoto namba https://www.facebook.com/v/LZDPWEPUXF4VRF9V/?
MIBXTPI equals WC7FNE. HTTP, yes, www.facebook.com/share/edu/xf4prf9b stop question mark xtp equals WC7FNE. Using your Facebook account with the username Chibedi Ronald Cox, intending that the said video shall be viewed by the said account. Let us do the charge. Is it true? The plea of not guilty has been hit on count number 3 yesterday. What's your one? Simply exam some so many times. Yours is the state is still under investigation. Unaweza kusema hivyo kama umeiso. We put an adjournment to status. N'omwali wa gavumenti omukulala asaba kuti emwongere ebiseera abe nga ayongera okunoonyereza ku misango. You have a right to apply for bail before this court. Olina okusaba okweyimirira. Mr. Chikoloza? Yes, counsel. You have the authorities. You can get it to that young man. Yes, Mr. It's probably a class. Just compare that. It says that. That's better than that. So use the number. If you don't photocopy, you bring the documents and photocopy. But counsel, you are here in a very long time ago. You have been in court since morning. When was the hearing yesterday? First, no good is not the case. Start with him, then try to find a way. As we try to such counsel, you know that such matter you treat it first. That's the right issue, and we located them and we gathered them. I'm giving you 5 minutes. I'm not sitting in the courtroom, not going out. 5 minutes. If you are not here by 3:35, we are here. We are Mr. Chief, it's not bad. I cancel you. You remain here. You remain here. You come here. I'm here in court for 5 minutes, waiting for your plans. I mean for utilities. And then exactly 3:35. Yes. Check your time. Exactly 3:35. You give me a briefing. Anybody has any questions? It's saying that you have his medical forms as this as prosecution. There's nothing in my file that shows that medical forms is filed, so I cannot authoritatively respond to whether or not they were filed, whether they were taken. Who took them? The worship. Yesterday, he was again at CPS. I visited him around 6:30 p.m. and he was in the clinic.
Morning when I went to check on him, I was trying to look at the medical forms and nothing was presented. So I really don't know what game is. Because it was, it was in the clinic. So we went to look at the medical forms, but then he says, This is not correct. That, you know, that is the man that your plan is the future. Send me the 3 documents. Send me the local council letters as per the Bureau guidelines. Send me the data introducing tattoos as per the Bureau guidelines. And send me the IDs as per the Bureau guidelines. Let me proceed. I want to write the names correctly. That's why but if I don't know where you can see it, please let the chairman. It's okay. What they are saying, I think one of the is not in the night around 10, I was driven to China Hospital where people in the medication in the morning when I was You can't so no, you can't so no. You carry up that you have a business, you can see Canada. It's not much better. It is much better you organize. You have to look at the Bureau guidelines, the data introducing the accused person, the sureties, their national identity cards, and post with identity card or an identification. And so the guidelines then move forward. You can see it that there. It's not in bad way. Because I see you seem not to be ready. You agree with me? It's about they have not organized themselves. I don't know. We have not seen the force. I want to put your report now, please. You see, I told you that you're going to apply for bail. Now I'm handing over to you. Your Worship, I have the national IDs and the photocopies. Unfortunately, the factual data from the LOC just still got it. Can we always getting late? I've not done this in my life. I've not waited for what you want. You know how I keep time. You agree with me? Surprised that we are begging the defense to make an application to pay. We literally elsewhere to have this matter adjourned. Anyway, so I want to put you on record. Council to Goroza, please go on record now. It's time. In time I have to need exam. Your Worship, I'm appearing on behalf of Chibeti, and we seek leave to make an application for bail. You don't need it from this court. You have a right. It's a right to apply. Your Worship, maybe in the case of time, matter is Anyway, but just you know to your plan that. Mr. Chibeti has got to get through it. Yes, that's Your Worship, there are 2 things. The first thing is that I have as of now.
byebyo nno bw'atyo omusajja wattu bwe gamumyukidde mu kkooti era nga wowulirira bino Asuze Luzira lwa kugezaako kuvoola kitiibwa ky'abakyala n'obutatya bakulu nga buli gw'asanga amuyisaamu eggaali. Kugambye nti ogumuvunaaniddwa gwa computer misuse. Tujjukira nti etteeka lino lyateekebwa Muhammad Nsereko era n'agamba nti omuntu akozesa obubi omutimbagano abeera alina okuvunaanibwa. Bwe batyo munnaabwe munna NRM lukulwe waabwe gumutuddemu nga tewali nasobola kumuwolereza kubanga bonna bagenza okulaba nga mbutuufu kisusse wadde ajjidde mu katishaati ka muhoozi kamutaase oluusi abalamuzi bagambe nti owaayo oyo waffe. Naye bino byonna tebiyambye, bamusindise Luzira yeebakeyo ennaku okutuusa ng'ennaku z'omwezi 4 ataakomezebwawo mu kkooti bongere okwekenneenya ensonga zino nga bwe zinaaba ziyimiridde balabe oba asobola okweyimirirwa oba nedda olwo asindikibwe Luzira bamusalire ebbanga ly'anaamalayo. Bangi bakozesa advantage ey'okubeera nti bawagira NRM oba muhoozi project ne balowooza nti bagenda kukina ku bannayuganda babalinnye ku mitwe ne balema okujjukira ekintu kimu nti bali ababeeyinuza si bannayuganda bannammwe. Gwodda ku munnayuganda munno n'otyoboola n'okalakata naye bwe binaakubijjira oli gw'obadde owuliriza tajja kubeerayo. Kati musajja mukulu anoonyezza omuntu asobola okumweyimirira mu kkooti yonna nga tewali n'omu asobola kumusemba nti omusajja bamute olw'ensonga bwe ziti ne bwe ziti anaawoza ng'ava wabweru. Bw'atyo w'owulira bino nti Asuze Luzira. Now I'm trying and humbly right here, hello the very state. And go even like the background for relations.